Weewaawo weeza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi. Omumbejja Namaalwa Haydin Haida. Wafunye obubaka? Wafunye obubaka. Nga ndi mu kufuuwa kamindi akamindi. Nsaba manya no era n'omumbejja Namaalwa enye eu. Omumbejja Namaalwa senge jenkenku yabaffe nakapampingira omutwe mu mulowooza nkyategeera okuba obwajjo wabula olwaleero munanzitamu omuntu. Ndimu olusujjasujja naye maama abaana nabo bagamba kitaffe tetukulaba. Omumbejja Namaalwa jangu mwana wange nayiisizza era bw'otagunywako ku luno. Wafunye obubaka ng'olaba ofuuweeta akamindi ka jjajja n'ogamba osaba okumanya n'okutegeera. Tinnasangayo akamindi siimanya awanywa nga taba namuumira emanvu y'ettaka namuumira kirabika jjajja yanywa nga taba si mubi taba tabaganya kale no taba tabangako mubi. Akamindi ka jjajja walabye ofuuweeta akamindi ka jjajja kamindi ka muzimu naye emindi enkulu mu mindi zonna mindi y'abatabaazi amazima gabeerewo. Omuntu yenna singa twateekako ku misomo gw'emindi kuno omuntu yenna singa ofuluma ewaka nga ddala ddala oyatudde ekigambo ngenze mu lutabaalo lw'ogendamu lwe lutabaalo gwalugenzemu obeera mutabaazi. Emindi enkulu eba ekulembedde ebeera y'abatabaazi kwano omuzimu omukulu gw'oba onoonya guba gwatabaala. Emindi kyekyoto ekikulu eky'abajjajja era kyekyoto ky'omutabaazi ekikulu bakyayinza okuyita ewantu tugeze embigo bya mugenyi nga n'enkute wali naye ng'olina emindi yo n'ojjayo n'okuma n'onywamu okitegedde. Emindi kyekyoto ekikulu eky'abatabaazi. Emindi enkulu ebeera mindi y'abatabaazi. Jjajja Kalisa n'akuloosa, jjajja Bamu n'akuloosa naye eri eyayatula kiri kye wayatula olubereberye ng'ofuluma. Emindi y'abatabaazi. Kubanga jjajja yali mu lutalo ng'atabaala. Jjajja yali mu lutalo ng'anoonya kuzza bibye. Yafuluma ewaka yagenda nga mutabaazi. Kati mindi eyo mu butuufu. Mindi nkulu nnyo. Naddala eri abantu abagenda okutabaala. Mindi nkulu nnyo. Naye olw'okuba nti tugendera ku bubaka kati ono yalabye afuuwa kamindi ka jjajja. Kati kano kamindi ka muzimu, jjajja muzimu, nannyini nsonga. Jjajja omuzimu ogunaamubikkulira ebyama. Naye ekyoto ekikulu eky'abatabaazi ebeera mindi. Emindi kyekyoto ky'omutabaazi ekikulu era emindi eyo eyatula nti mindi y'abatabaazi. Mindi y'abatabaazi teboola muntu yenna teboola misambwa buli musambwa gwonna gubeera okwo kuba jjajjaawo aba yatabaala. Okitegedde? Jjajjaawo aba yatabaala era emindi simbi naddala omuntu agenze okutabaala. Osobola okutabaalira mu nsiko ng'okuggyayo amaanyi g'abajjajja okuwuliziganya ne jjajja oyo mu ttale mwali
oina kunywa kamindi ako ke yanywanga jaja nakusemberera nali okajja woli jaja nali okakuwa ebyama bye songa boba tokikoze jaja batagenda kusemberera okitegedde kale na akamindi ke walose ofuwa kamindi kajaja muzimu mindi ya jaja muzimu obe mindi yo muzimu eba eina mwenja uru ntono nyo ne mindi ya jaja fedungu wala jaja dungu aine mindi za mirundi ebiri eriye mindi jaina ngeyinka nange chikopo cha tampeko so aina na kamindi akatono tunakenka ne mindi yo muzimu era wabera weri iso joji no kwaula wakati wa jaja dungu no muzimu eria babazimanyi botaba sitede bakusibe ya jaja dungu nti eyo muzimu so ne bakusibe eyo muzimu nti ate ya jaja dungu nabe abatunde byo buwangu abalambulu kufubazimanyi kale no yemindi yo jibadde bakugamba okunywamu ke kayimba kali akanna mumira jaja bomufa mutwe kweka nasanga yo akamindi simanya wanywanga taba ya kutabaganya wakati wone bajajjabo yitaba tabaganya okitegedde kale obaka bwebutyo bwebulinnyabo oyo wa ndoza tukwanukudde bulungi nze omulangira omuchwezi.